munga simba kemazika mikwano kidimo abambitanga konga kula matama baka simbe kuno ubala bampande mbona ngatate kupindala ntunda nibakoneza nyimiro weotaka baya sukuru kuno kale natandika nsagirira ngabambagira kubiseke nimbayita kawidima babali mbibozo mutali wala nane yasituke yekitalo ngabagala nzidenge mabega batangu file musikulimba mwana wange natukwe byawongo yandi baddeko bomulala naye siruganda mwemusalwa najja nkula tintiga kiki namusobye okuntemula kati ntambula mpundirira mukama nsaka ngumye mbongeme ese nobwetaliko nyiniyo ofeneekitulize makunde nandazeemu kakatono kubere kwe kubere nywano omusayi kunuma ng'olwiro kale yasobya kivayola ne bwe nkaba nti atalifaayo kanyuma ebizimba abaliko abafumbo mwankunze nkudde omuluto nina n'oli mubi n'omukazi ataliikanyenya ompuulira ddala eri emabega abafumbo twanyiyembeeko atwanyiyotokerako tusagala tugende kapaalo emboozi gye nina sikuwaana ndimusirise ezonyogera nga waliwo antakudde emuziba abantu abatugeya mutukuza ani abasasulo otogerako saidi y'abasajja abawasa batuka mu mutuufu awasibu n'abafumbirwa kibakatta omusajja gwafunye nga mukadde kwagala tekuliko kakibwa ofumbo omumaze okwatagana olinzi bawasabe anyanya ememe katale kyoyumba nebwe wafumbirwako jjukira ofumbo n'okoba olw'ensonga z'abasengo zigayanga ludda gy'ozaalwa okwewunuka wadde oli munene weerikisa ofuna ku nsi ekyotubiya omuwala tasana mulenzi kitibwa tekifumba ttooke z'omukyalo obutono okwettanira ate simafumu afandibota soisi ya buli omu agiraga kiki ekikulu mannamuyumba ensonga n'ozikeza mpatto kagulire mutuufu alimba yawasa akakyala akatono kagulira mutuufu omuliri lwaki tomaze kwekeberako munene ekyawugobya mu bufumbo kulya kwagala kafujjagana olyawo oli muke batoojereka bekuŋŋaanya ng'obukubwa ku mikongoti gye banywa tomanyira ne bawedde kukanga eŋŋama banyoma babasinga ensunyika enkabaga z'amabeera omutali gaafuuka emisakusa bagawuuba bazaalira nakupya bajeka maana omwe mugaleeta abageya nabo bazaala benyamivu abemanyi obulungi okudiba olinswaza kugooba ginaze mulumira okusinga obuluka akabejje kamaso beeyoleka bajogera okusinga masini kulekangayokunsimba omwana w'endiga nkyayomba mukyala kikooyi budde bwambitako nkyeroboza katale bekasomba ab'ebizibu n'abakulengegeza enfundo n'abasangamu ab'ewaffe gabakula bifire by'enfuuta nalinamu obusente obutibye nange nentimisa wakanyama ntwalire nabwami alyeko tekazaala baana oweeka bamugula bigumba jjukira be bankulembera tuddeeka tebamanya bavaako emabega nebatandika olw'okugeya kakasi kagulire gw'ekitalo singa yewasaamu nabiranda namakagoba banange kagulire kamuswaza mulala yaddamu yeesirisa munange kennyini nkeekirira akakagulira mbikunta kikyakafuna munnyo ogamba ne babikula nnyo ebibono bwataakulaba abaakugaya efe nga twalibo nakunsa abasajja twabatunze engatto obwensi mu maka bumulyeki bwebwabadibya basamaala baze bateredde ewabba bamugeya bwe bajeetuuyo bafukasukulako omutali basikentamatama okwezaawo emisayi gye balina ginyogoga musajja tubalaba twennyala emifumba gy'abakyala egigeya singa nina obuyinza obumala nandibasibye mondebota n'empereza abatwalwa erusira waliwo obunogonogo obulala obugeya kufeesa eminyira mukazi tebumanyi yakulaatya bwesawalaba nga bujonjo bukyayibwa situdde balenzi nga sitanabwamya njagala ntale mulize talikoowa bamuzala be bali nyonsiima thank you.
Kata wasanga mufumbi gocha lida munda munga solima Genove jagada we fumbia Apa fumo mkumyo toki lako Boba mnye mweza kadopio Kirida jemunye la munga funda Bano babera ya bedisimu Musindile wa mweyo chidindi Omufumbole sanyo di insusu Nabila kabuli muyonga ya chidi Manjino kuyo kenyo anto Nivambita bebi bandura Kati aloko mpokango gamba Mkazi simora bamubi Takuwesa na chiti wa mbando Kuwasayo kwebateke ndara Chichetu kurosa gotura Kujakala teneri ntungi Nikwesevi kamba malako Kukari mukajimari sana Nanya kuwasa choweba Mbakaba noweo weza Mbamundi chivageza teme Kewesa walabanga sekere Olumabu toli na pajulira Olavye kwa njiri da wesi nisa Nonya jazita mange maju Olumabu nekabu ya mginamu Kwa kuwabula siri kwa kakibwa Hapa kumbaga nizete